okundeetera embwa nenye yambula nesigala bwereere nga bwe banzaala engoye zange nezikwata mu ngalo ntwala kuko gye baali beetundira nga ntuuka sikikolangako obulamu bwange wallahi sikikolangako obulamu bwange bwonna nga sikutya nga ntya alla yantonda sikikolangako gwe gwali yeyali first time yange okukikola nga sikyalina option jjukira nziruse passport ebyogera mbireseeyo nga sirina we ntandikira kufuna mulimu omulala era nga gwegwo gweguliwo kubeezaawo obulamu bwange process yali mpanvu wetunda okwetunda It is the final channel B in the know ng'olunaku olwaleero tuli mu show yaffe gye bayita between the lines between the lines ye show eyo gye tubeera nga tufuna to the detail ebintu ebizze ebibeerawo mu mawulire mu mbeera z'abantu mu mbeera y'ensi olunaku olwaleero tulina mwana muwala ono alina ensonga ye era nga waliko kadaama agenda kunnyonnyola ku mbeera y'abakadaama gye bayitamu oba embeera ye kuba buli omu tasobola kuba na mbeera y'emu teteri uniform tugenda kuba tumanya embeera gye bayitamu to the detail between the lines ku final channel kw'oli Faino chano wali ojiwulideko? Nali njiwulideko sebo. Ojiwulideko uwa? Nali Saudi Arabia. Saudi Arabia. Pana abe Saudi mwewa wenyoku wagira da Faino chano. Funye bachari wange wanji nyo. Saudi Arabia, Omani, Yemeni, Iraka. ne Somalia ni nayo. Anyway. Manyako kambia ni? Na mutima Mariam. Na mutima wabe dirachi? Mutima. Na mutima. Awa yedira mutima? Sebo. Mbadde siriwulirangako. Na mutima Mariam. Naam. Nakulabyeko. Namukategeeza ki? Wanji. Ogenda kunjigiza olwo Luwarabu luki? Sebo. Luba Luwarabu. Wompita ntiza nero nga ngamba naam. Naam. Naam kitegeeza wanji. Oba okifunziza mbufunze kiba wanji. Oba yes. Wanji oba yes. Kati oddamu naam ki? Naam nero naam ki? Kubafa abaganda bagamba wanji sebo wanji nyabo. Kati just naam. Temuina kuogera nnyo olulimi mulukekereza okay tubulire ku mbeera watandika otya okuva wano e Uganda wavaawa wagenda otya ate n'ebizibu byewafunira eyo kuba ekikuleese nalabye emboozi yo ewamu viki exclusive kwe nakulabye nga olina ebizibu byoyogerako nga beetaaga buyambi neŋŋamba okay nja kwongerayo platform kulabe nga naffe tusobola okufunirayo obuyambi nabakyali bange bali eyo bangi basobola okukuyamba ndi mugumu ku ekyo kati namutima namunsesa namutima tubuulire mwaka kigwogenda ebweru otandika otya omwaka ogwasooka yali 2016 omwezi gwali gwa mwenda omwezi gwa mwenda 2016 ongogenda munsi yali Oman ongogenda Oman Oman yeyo mugenda yo tutera nnyo okuwulira nti bannayuganda tebakkirizibwa genda Oman gwogenda otya Oman era tebakkirizibwa nena kukusibwa nayitira Kenya wakukusibwa ng'oyita Kenya esebo lwaki bakukusa anti ensi tebagikkiriza mu bantu bannayuganda tebakkirizibwa genda bonna kiyitibwa omukozi nga gikola bwakadaama tebabukkirizaayo mutebakkirizaayo bakozi lwaki balina amaanyi mangi balina abantu bangi oba balina empisa embi eziteetagisa kubeera n'abantu omaani ab'omaani balina empisa embi nnyo nga bwoki toyinza bapima ku batalibaani basinga nawo ovanga ku muntu nalaba omutalibaani nga yeripye ku kiwawaatiro ky'ennyonyi naye ng'ennyonyi eyo era wetuuka mu bbanga alina okufa naye ng'atadduka kufa era baafa abamu kati w'ogamba nti ate omaani balina empisa embi okusinga abatalibaani awo mba simanyi ky'onnyonnyola nze nkunyumiza kyenalabako ku baana balimu mbamanyi kati bakukusa sooka onnyumize ku lugendo lw'okukukusa kuba twagala n'okulwanyisa okukusa era kokubeererewo ddala nnyo n'amaanyi kubeerewo mukulwanyisiza eddala okukuggirawo ddala tubuulire bakukusa batya nafuna omuntu eyali agenda omaani gwe bali batwala omaani njagala nnyo otumule mu kamera kati bwe mufuna twali banneiba
Nangamba, I never again the way, Nemovozo again the way, or Genda Chicolo, Tanangamba, you never again the Kuntuala. Nemga, Rachi Nanga, Tong connecting, and Nangan, even to Alacuan, maybe Okanavian, the passport young in Jidina. Nangamba calling in the Kutuala, and now connecting at Jessamania. Narindia Ungavan could be a sim, Gavan Peter, Okuvan, Pakam Town. Kampala mu kibuga awo nga bakujjawa okuva wanali sula Makindye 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 nge gani iyo se kati nga ngenda mu town gamba sinkana nga bambuzo libedo genda okola nga mbagamba iye nga mbatwagala emitwalo atano Makindye gani nayo lina emitwalo atano ulira nga bansaba emitwalo atano nga magamba si sigaweza bwero embeera gye ndimu yakunoonya sente ne bangamba sente zirina kunoonya naki na sente na sente bwe kiri era oteekamu sente ofuna sente kati nalinamu ebintu by'omunju ebitaali bingi tv bifaliso bwebityo nembitu nembikuba ebbeeyi nembitunda nempeza emitwalo gyali asatu nenga bakwasa kwekungamba nti kati ogenda kuyitira Kenya agenda okutwala aliwa ali Kenya twali olwokubira neninya nengende Kenya nsangayo omukyalo omu gwe sijja kwatuukiriza e Kenya eyo ogendayo otya be bakutwala kwaga asatu go oba agasatu ogaba wadde gaabwe bakugambye bugambi gende Kenya bangambye bugambi gende Kenya naye kwasatu okwo bakuwake namba yesimu bampe namba yesimu Vampa ni transport and zijawa nokutuuka Kenya. Okay. Tutuuka twasanga obuzibu ku border ye Malaba. Nibanga batuganya okuyitawo nga balaba abaana bangi abasaze okugenda wa e Kenya. Nibakimanya nti gye tuyitira okugenda ebweru. Era ffe chance yali embi ku ludda lwaffe kwolwo olunaku. Kutujja mu bbaasi ne batuzza emabega. Nyabaze mabega batya. Twali tukulosinze Uganda border batutuse Malaba mu Gondi mu Kenya. Malaba Busia. Malaba Kenya Malaba Uganda. Kati ne batujjamu era twasula ku Gundi ku border okwo. Mwali mazo kutulanga muyingide e Kenya saidi ya Kenya muno manzirandi. Basi yali mazo kutusaza. Okay, kati awo patrol bayimiriziza ochichi. Patrol tuyimiriza ne batu. Ye Uganda ye Kenya. Bali ba mirundi ebiri Kenya ne Uganda. Okay. Ne batujjamu. Ne batubuuza wa gye tulaga buli omu n'awaayo statement ye. Ne bagamba abaana abangi abaakayita wano naye nga statement ze bawa zifaanagana n'ezammwe. Mugenda bweru temugenda koma Kenya. Kati gwe bakubuuza mugenda wa. Nabagamba nti nina sister wange ali Kenya ali lubuta agenda kuzaala. Ogenda muyambako. Genda muyambako. Nkuwulira. Went to when our statement to yangi. Kumbi na ba la la ba li ba kozeche. Ba wadeyo chechimu. Ba deva ziko. E yoko di ane ajikuwa. Ba na ba kusindika. Ariye Kenya agamba ba gambe. Odia kula ba sister wu. Okay. Ngamba amzoke mudeyo ngaba le taka moto kaka tono basi nge simbula. Rosente transport ziko zeche. Ziwedeo. Zifiri da o mazo kusasulai. Netusigala kuboda ye Uganda nga tutute. Mofis. Obwacha kumachane ngamba binalina bombaga tukozese boda zino ezisaba za abantu. Tusobola okusala kudda mu Kenya tujja kulinya tugende. Ne tugende. Awo muli abana nga bameka. Twalinga mukaaga. Bonna bawala. Okay. Ne tukulosi nga era twalinya boda ne tusula wali bus. Ne tulinya naye nga nze. Bus ogirinnya otya nga tolina wadde ekikumi. Nagirinnya bwe nti nali sina yadde ekikumi. Kuba bus kyemmanyi bakuwa tiketi obanga alinnya ennyonyi. Kati kwabo be nali nabo abanyonywa ne maganzi gaddenga bwendi naye nga nyina okugenda. Ne banga tugenda kusasulira dde ne bwe tutuuka gye tulaga abagenda okujja okupiikinga e Kenya e Nairobi bagenda kuwaki bagenda kusasula sente ezo bwe nti bwe natambula. Nga tulinnya bbaasi kati nkubira omukyalo oyo mugamba nti obuzibu obwabadde obwebuti ne bwebuti. Nga ngamba naye ng'obadde ogenda kulinnya leero ssaawa musanvu ennyonyi. Kugenda kikolota ne mugaka ngezeeko ndaba oba nsobola otuuka mu budde. Era tetwatuuka mu budde.
natuka Nairobi zaali saanga kumi. Nembeera ku gundi okwo ku bbaasi we zituleka ne nkubira omukyala yalwawo okujja yampiikinga saawa ssatu ez'ekiro. Nga kakaaba nnyo kakwegombye oba kale tugende mu maaso. Kati yajja nampiikinga saawa ssatu okutuuka ewakanga era waliyo abaana abalala abagenda. Nakye mbadde ngenda okubuuza bwe mutuuka ew'omukyala e Kenya nga wo wali watya? Wali walungi naye nga waliwo abaana era baatwala abalala. Mu mafia trafika. Yapangisa ennyumba ye nga nnene nga erimu ne watusuza eringa bed space. Ne tutuukaawo n'atwaniriza n'angamba kati gwe obadde wagenda leero naye n'ennyonyi ekoze eki? Ekulesi. Ekulesi. Kati n'angamba olaba otya ng'ozzeeyo? E Uganda. Ne mugamba nzireyo ntandikire wa ne bwe mbadde nabo? Mbutunze. Mbutunze ngenda tandikira wa. Bawe n'amugamba nedda tekigenda kukola makulu. Era abo bennyini babadde mbakole ki? Basasule ya ticket. Basasule ya ticket. Nekye mmanyi ku nnyonyi eya ticket yo weeyitako oyongerayo kasente katono. Era wekyali kati aka kasente omukyala ke yali anjagalamu naye nga sikayina. Okay. Kati olwali olwo olunaku ne lutuuka nantwala ku airport naye yantwala lugomu ku olwo naye nga twalwawo kuba namalawo wiikisi emu n'ekitundu. Awo nga mu nnyumba mulimu abantu nga bameka? Yali afulumya nga bw'ayingiza. Twalimu abawala nga bana. Nasangamu abawala nga bana. Enkeera n'atwala kukolo lwennyini olw'eggulo teyatwala, yatwala ku makya babiri. Ne tusigala nga tuli basatu n'abo abaali abana be nasangamu. Kati n'olwaddako era n'atwala babiri. Kati mu kutwala era n'abanga ayina bayingizaawo. Ntegeeza bw'ajjawo nga zzaawo. Omukutu gusigala guva e Uganda nga guweereza. Tatwala bana Kenya. Bana Uganda. Okay. Nga olunaku olwatuka olwange nga ngamba yambala tugende sawa. Olwo wali olinyeko ku nnyonyi oba gwe mulundi gwo ogusooka? Yali first time yange. Manyi nze nange sirinnyangako ku nnyonyi. Oyinza okundawanga nyirira n'oga omusajja alayika asiibako. Sinyirinnyanga. Ku final channel buli omu akimanyiza nero talinnya nnyonyi. Nkusabira olinnye ey'okulambula oleme ku linnya ya mukozi. Ekyo esaala ngitwala mu linnya lya Yesu. Amiina. Timunange olunaku olwatuuka nawulira essanyu. Ngenda kulinnya ennyonyi. Omulundi ogusooka. Omulundi ogusooka. Nga togitya. Nga sigityamu. Wabula nga nze kye ndabamu kulinnya ennyonyi nga suubira birala bijja maaso eyo saabirengera. Kiberangako na muntu alinnya ennyonyi nampa emboozi bulungi. Kati bwe watuuka n'otunuulira ennyonyi. Obudde makiyina ennyonyi erimu bbaasi nga mmeka gye walinnye? Erimu bbaasi nga nnya? Bbiri. Bbaasi bbiri ng'ozipanze? Bbiri ennene ne buno bu half bus. Kuba jukira mbeera mu first class ne bano ba ordinary nga ffe. N'ogirinnya ku myaka emeka olwo? Abakyala bangamba tewoogera myaka mbuulira 2, 3, 4. Nyinza obuuza emyaka gyo nebatandika okukubalira ka calculator. Aye tuveeyo. Mukyabiri tugambe wali mu 2 naye sinaweza 3. Wali mu 2 ekitegeeza. Wali mu 2. Kati twesawa etuuka tuse ku airport twali tukyali mu taxi newaba wankubi. Ajjukira olwatuuka essimu n'azitujjako nga temuli layini. Oyo omukyala nga tayagala bantu bonna bamanye nti tuli Kenya oba tugenda bweru. Twe nali ngenda ku airport lwe yali antwala lwennyini. Yanziriza essimu. Mapeesa. Nga ngamba tobaako n'omuntu n'omu gw'ogamba nti ogenda ku airport oba olina gy'olaga. Era yankubira saamugamba nti oba nina wendi oba nina gye ndaga nasirika. Tuka ku airport nayita mu process gye yayitamu. Sawa y'okulinnya ennyonyi n'etuuka. Tusimba layini buli omu n'omugugu gwe ne tulinnya ennyonyi. Olwo omugugu gwo mulimu ki? Ogenda ku nsi gy'otamanyi? Ngoye. Nsi ya Warabu wali oguze zishariya oba watwala zino empale z'oli? Bitete. Aha. Tutuuka mu nnyonyi saawa y'okusimbula. Mashallah. Kambooze. Ennyonyi ng'otegedde ogenda Omani. Wali okimanyi ng'ova wano nti ngenda Omani? Ngera okimanyi tebakkiriza bannayuganda kugenda Omani? Nali sikimanyi. Wali tokimanyi tebakkiriza? Iye. Okay. Tutuuka mu nnyonyi saawa y'okusituka.
situke tuka mbanga ngalitana tena tuka bulungi mbanga ne mulekana ne mpulyanga njagala kuza balance era full figure yangamba yangamba full figure kamba ebyana biveye kabale ne bisoka birekanira mu bus munyoni ne bisosema alimba alimba kubanze je titi sanyoni kubenyoni bemanyi linya tenenzira mu kusosema okuswala okulya toche ya galida neje stengeri je tusemu kubera ngamu inegeri je chusobulambo katizina ulira obeye kubisa muri foot ya mirundi 10 ne ni lift katono okay kati mnange papulera bibao buli kimu munyonyi nilo mchala gona linzirida ya ngambe ekikwate eche chipapula mungalo nga chimanyi sawa yo na nizo ku nizo tabuka ne mukisomulungi saza balance etuka mubanga ne nyumirwa obulamu bwennyonyi olya buli kyakulya ekikuyitako oba mwete baba byakulya wali otudde mu kirasi kyo ordinary first class tebayo byakulya mu ordinary bibayo bangamba kunyonyi kuba ebyokulya bakuba basooka eno mu first class ne basembeera bakaweno ekajja oba tekajja bive eno gye mba mutudde babikuyisaako n'otegera nti kati bayisizaawo kino byakulya nga naye tebakuwa Na maana avudde machindi ngali mwabi nga machindi ebanywa omwenge sibuli abeere machindi enti anywa omwenge ate sibuli abeera mu kitundu kya kozi wangambye gwani Mariam amati ekyakutaasa kyokka kati munnange abatuuka kaba ordinary nga batusavinga ebyokulya nga nsaba juice nga ebangambye mazzi nga tulya nga tunywa tweyongerayo sawa nga etuukeyo okuva mu nnyonyi omwo awo nga mutuusa omaani ennyonyi esooka wa twava Kenya ne tustopinga Alshababa Ethiopia bwe twava Ethiopia ne tulinye tutwalira ddala mpaka Oman omaani otuusa omaani kati laba firimu ani akukima e Kenya wagenze omaanyi nti ngenda sisinkana omuntu nina essimu yakuwa essimu eri gy'olaga teyampa ssimu bakusuulawo busuuzi kyeyangamba kiri ekintu kimu yanyimirizangawo nga tetunnalinnya takisi kuntwala ku airport yantwala ku studio ne bankuba ekifaanani bwe bankuba ekifaanani n'akibasindikira naŋŋamba togeza n'okyusa olugoye olwo mpaka ngo bakamabo bakutuuseeko kati naŋŋamba bw'onooba otuuse bo babeera wali n'essimu bwe bati kasita weeraba woge omanya nti oyo mukama wange gw'olina n'okweraba mu ssimu nti agitaddeyo bwa yabe babeera bwe bati bangi tebabeera omu ogenda odumulamu buli ssimu y'omuntu kasita gwe weeraba osonga era bwe kyali tuwummulemu tudde bw'otuuka tomanyi gw'ogenda kulaba naye aba akutte essimu ng'agiwanise bw'ati kati gw'olina okwerabamu mu ssimu eyo ate ogambye abantu baba bangi kati olwo tebakulaba ng'ogenda olingiza mu buli ssimu y'omuntu ababeera nga bwe tutudde wano okulayini kati oba oyitawo bmuba mufuluma bwe muti muba mutunuddemu mukiraba okay ngomulaba nga mulaba yali mukyala mukadde emyaka ne bbaawe nga bakuliridde nga bansanyukira nnyo tufulumaawo nga bantwala ku supermarket yawo ku airport munda nga bangulira ebyokulya n'ebyokunywa juice na biscuits nga tuvaawo nga tulinnya emmotoka anange banzija nga bonoolaba okujja ku airport entebe mpaka nga Masaka kuba twava sizaba walabu nene nene natuula mmotoka jukira nkoyedde mu nnyonyi ayinizizaako emmotoka twatuuka bukya nentuuka nsanga famiry abasinga baali beebase ne batandika okuvaayo omukomu shagalo lwakoze eki omukozi baba bamuta shagala ate bakadaama kivaawa
kadama aba nyize nnyo nga bono omukozi w'obwana akunyiza nga amukomba boxi gwe kitegeeza kadama kigambo kibi kibi kigeeza banfera waliwo nze ekigambo ekyo nga sikyogera ku the final channel ngera ngamba sobola kuyita muntu kadama ngambeera nga labanga avuma nti omudama okitegeera kati kati kadama kigambo kitegeeza mukomba box nga wano wayinza okugamba nti mukomba box mukomba box gwe ng'olonyiza ng'oyomba ok ekitegeeza omukozi njigiriza nze mbe nga nze mbasinga omukozi bamuyita batya muomaani shagala nga mukazi kati omusajja simanyi neze manyi shagala wagamba kadama sekadama shagala shesagala awo mangu ye mbogo kati awo bazze bakuyita shagala naye nga bansanyukira ngenda olawo obwana omukomu buvaayo buva obwana walinga munaana nga nsooka nsirika nga bandaga ennyumba mwenza okukola abanzija main house nga bantwala mu boys quarter yange bangamba wano osula nasanga banteereddewo dda akafaliso ne blanketi temumba kitanda webaka ku tairo wansi tairo seminti tairos okay kabanga mbasoka webakemu omulengeri gyova ku akafaliso inchi meka inchemu inchemu enewo atonda inchi meka okugenda yali 6 yali 5 by 6 5 by 6 yere tulako inchi mukaga ogudde ku inchemu nda otandikiddewo okumanya ndi kati n'ebintu sibyangu kuba ennyumba yali yakalina teyali yakalina bali baavu bakufunira baavu kati munnange bangambe yumba warabu kalina kintu kya bulijjo ne bano bali baavu otegeddeko ku sente mmeka z'ogenda okukolera nkugira nga neebakamu bali olusaalwawo nga nze okuka babanda gefumbiro emirimu gye nnina okukola nga ntandikirawo okukola ki okukola tonnabuuzaako nti owaayi sente meka kuba omukyala yangamba be Uganda nga baagala sente olaba okola tonnabuuza omukyala yangamba gwe sooka okole omwezi gumu olabe sente ze bagenda okuwa yave nambulidde ze nnina okusasulibwa meka ezo yangamba 90 90 n'ogamba kankole emyezi gyange 2 ere kati bwe ntuuka omwezi nga guggwako omukyala nga mpita n'omwami n'ekitabo ne sitampu ngabala 12345678 ebya ddoola ebya Oman nga si bya ddoola ezo zemmeka mu za Uganda ze 85 84 bakutemyeko olwedde ekizike embeera tebambi bakutemako ekizike tebambi ng'oyogerera wano naye embi nnyo ku mirimu gyeri eri mukola mirimu ngaki emirimu giba gya bulijjo nga wano bonoleta hausi gala yoze afumbe engoye naye ekisinga otumenya baba bangi emmere obeeranga agoyeza essomero kuba muceere tebalya kawunga abamanyi kimu muceere okay. na makroni kati ennyumba eyo yalimu abantu baali bangi nnyo nga bw'okiwulira kuba abaana abato asatu. Abato bali 8 abakulu nga nabo bali 8 16 bantu nga bali muwogo omukozi ogusagalo abantu 16 buli lunaku bayoza buli lunaku anti bw'otayoza ngoye z'abantu 16 bona omala ennaku 2 nga tozooza mbe ogenda kwoza ngoye ekikaakyo ate nga tolina kwoza ngoye zokka nyabula amma kituufu olina okwoza buli lunaku engalo tezivunda sikwozesa ngalo nalina mashini makindi wali olabye ku washing machine nali sigirabanga otose ku washing gambira bamane mu filimu nenga sibitegeera nga omunola filimu nenga tobiwa budde kati nga bandi babinjigiza bukimu bakuwa obudde n'olulimi lwennyini batwala obudde okuyigiriza kati nga embeera etandika bakwaniriza mwezi ogwo ebakulaga omutima omulungi naffe mu busiru obungi okubira owewaka eugamga abanafuna famiry ennungi banjagala tuli friend nnyo naye kumbe wetunda
Bamba singa we kubide nenga anti nafunye family nunje. Aida chikaye mu chija kutwalo chija kutwaira obuddo okukiriza. Nti batabusa. Ate bampisa buyo ja kuntwala nganzo omulimbo bwo. Bisa chembi ze bakola kubaka tuli nengendo biri njagala tuve ku Romani obuddo. Empisa embi ze bandaga kulya mmere. Ebamaloji lyamu abantu munana. N'omukyala n'agikunganya n'engalo n'akuyita akutere ku ssowaani agitooza n'engalo bw'ati akutere ku ssowaani oredde emmeeme eba yaganye ne mbagamba sirya mmere n'ewaffe tekiriiyo sikirabangako lw'ensoso kiraba n'aŋŋamba wano abakozi we bati bwe tubayisa ffe naffe bwe tutulaba nga tuliridde ku ssowaani emu ku lusaniya lumu omuga ewaffe siganye naye ky'okoze tekiriiyo olwo tebamanyi lulimi lw'enjogera naye nga waliwo anyambako okuvuunula olulimi olwo ng'oyo nga ye yali afunyeko omukozi yali ndoza ye yasomako ali mwogera luzungu bagamba oyugwa ku muntu atamanyi luzungu obonaabona olina ate mukubirambogo oyogera olutuufu takutegeera era olina omugamba food no we don't eat biki ebyo lwe luzungu lwabwe timunanga omukyalo oyo nga yabanyonyola yali mukamwana mu makaago embeera negenda ng'etabuka nebagamba kaganya okulya emmere gyenkuttemu nebanyimira ddala emmere nga sikyaliirako ddala mmere ate wali mukufumba tosobola kulya nga sinza afumba mukamwana oyo eyavuunulanga olulwalabu mu luzungu yeyafumbanga ogwange gwali gwakulongoosa kiriningawaka ekibuuzo bwebakuwa emmere amagumba ge baba balidde kuba kati firaawo biki gonna gabeerako kwesoa ayoleramu ng'embwa bwekityo bwe kyali kibi nnyo bakkubako tebankubako bakukwatako tebankwatako tewali wadde yakkwana emboozi tolowolera musajja yakusoberedde obwana bukujoga ate omwana wa muwalabu mbutakaabo omwana wa muwalabu takaaba olugendo lwendimu lwa Oman oyo Oman olw'okunkwata lubadde Saudi kati Oman ovaayo otya wakolayo bbanga ki na omwekyo ekiyumba nakolayo myezi gyali ena ena gyokka nga sente zo zifuna nga bazimpeera ku kwekalakaasa nga ŋŋaana okukola ne balyoka bampa sente ezo kati bwe bazikuwa mu kaashi olwo zisindika otya eka oba ozitereka otya bamala ne bakutwala mu banka bazikuwa ne bakusasula n'obagamba leero osayininga kujjukira balina ekitabo ne peeni n'osayininga omala okusayininga n'ogenda n'okola ebyo kati okuzikusasula omala kwekalakaasa n'okutwala mu bbanka era nakyo omala tewaliwo mbeera yakusasula ate omwana najja n'akubba embeera eyaliwo gye bayagala okuteekawo obeerenga nazo bamale bazitwale oba bongeremu ku zizo bakubbise kyova tebaagala kutwala mu bbanka kukola ki obeera n'ezizo ne bakuba emitwalo 85 kati awo noweza emyezi ng'egi mukuunyira embeera okutabukira 85 gye bakuwadde olijja ajja ng'ayongerako 10 nga bagamba walalalala tunoonya omubbi bagenda obala ezizo nga zeeyongedde nga tolina bw'ozinyonnyola olwo ki ekiba kiddako ekiba kiddako miggo kyekiba kiddako kati munaye embeera gye nayitamu nga omukyala oyo bw'afumba emmere ng'aginteeramu katifini n'aginkwekera n'aŋŋamba nkwegayidde tebakomukyala ye yali mulungi ba gikweke ogirye nga tebakulaba era nga mu bufunze nga sirina we naatuula kugiriira okugyako mu tooyi tooyi nga y'amazzi tooyi yakusitamako ziba z'amazzi baŋŋamba eyo balina eddungu ddene amazzi bagajjawo amazzi gye gali mangi obulamu bwabwe mazzi n'amasanyalaze kati nga nyina okukweka emmere eyo ngituuse kati oli wakuwa alowooza wabisiimye n'olya ono omukama wange alikwasize nga namulagirawo nti siirya nga kati awo takuwa kati nga yeewuunya w'obeera omulamu tolwalanga ate nga teyeebuuza sikimanyi oba ye yakikolanga oba asobola okugamba omuntu ono nze nina omukwatira ne mmuwa sikyamuwa naye nga talwala kati emmere gye yampanga ye nga ye
bino bye bafumbye nga makuroni oba abaana be ne bajirya nga tesigadde ku lusaniya kuba yasigala nga kusaniya bagiwanga enkoko n'embuzi. Embuzi zirya makuroni? Embuzi zeri tewali kye zitalya. Okay. Kati nabanga mpa emmere emaze weeks nga ssatu mu fridge. Njanzigirayo nanteera ku ssowaani nagiteeka ne mu oveni najja nampita nangaja ng'oli mmere. Oyo omukazi omukulu omukadde yakukima. Naye bw'abanga takuwaddeeyo tolina ndala gy'osuubira kuwaayo. Kati process gye nayitiramu myezi ena. Kuvaayo otya? Okuvaayo mukyalo oyo. Kuba kyemmanyi we mugenda. Mutera kusayininga contract myaka ebiri, myaka esatu, mwaka. Gyali ebiri. Wasayininga ebiri wakolako emyezi ena. Nakolako emyezi ena. Naye emyezi ena nali nga nfaanana ng'ekala y'emmotoka eyo. Nga nsiwuuse. Emirimu gyali mingi nga njeera wabweru. Okwero olaba wano we tuli anyina okujja n'enjerawo emana endeeta payipu ne brush n'oyoza wabweru oluguudo wabweru w'ekikomera naye nga ngezaako okuva kikomera kyaffe wekitandikira buli omu nga bw'akola abakozi beeyo nze bwe nali nkikola saalabako balala ng'era ewammwe ku kikomera okeewayonja ng'era oba oli awo aleeta payipu n'amazzi n'okuuta nga bw'afukirira saa n'aleeta amadaala n'owalampa waggulu n'osala emiti nga nyinayo okulabirira enkoko nina okwoza engoye nina okulongoosa ennyumba tetmu uganda nga walinnyako ku muti nali sigulinnyangako abawala be uganda tebalinnya miti simanyi lwaki temulinnya miti naye nange sikimanyi kati watuuka eyo ng'olinnya emiti gyoma nemiti nenkwata ekisala nensala emiti nenvaayo nenzira mu nkoko nenzitwalira emmere nenziwa amazzi nenongoosa babeera balina emirimu ng'egyo tebatwala ku balenzi simanyi nange kuba kati kusala muti kuwoza luguudo gw'olina kufumba nina kufumba oba nakuwoza kalengo ate bakozesa washing machine kitegeeza olugya mu lukazi nedda taata yali te dryinga yali teri automatic okay kati nga nina okulabirira embuzi ezo ebisibo byali bibiri ate nina olweggulo okuzitwala weeru nenzirunda olwo nemala nenziza process eyo nga nina okutundiramu engoye buli lunaku okutunda batunda n'engoye nze nafuuka omutembeyi kye nali sikolangako e uganda wano banna kati myezi ena omukyalo oyo n'aŋŋamba nti Mariam bw'ofunanga omukisa n'ofuluma wano n'ogenda toddanga mabega omukyalo ne yakuwanga ku mmere watu bwe yaŋŋamba naye mu kuŋŋamba waliwo embeera eyaliwo omwana we wako omu yagwako oba ddala oba lyali biki yayina bisitaani ebyamukwata ndowooza baali nga tageti eri kusaddaaka nze kusaddaaka ggwe kati omukyala kwe kuŋŋamba nti bw'ofunanga omukisa n'ofulumanga wano omwana we yagwa eddala waddamu okufuluma okutunda engoye nga ogenda ne mukama wange okutunda engoye nga ne bezibambuzi tugenda babiri naye nga tekinnabaawo nga ŋŋenda nunda nzeko embuzi kutembeya engoye ng'atuula wano nandagirira genda ku ploti namba bweti ne bweti naye kasita kyabaawo nga tutambula babiri ng'era ne mu kisibo ky'embuzi tugenda babiri ne mu kyenkoko babiri nga ne bwendwa mu ttooyi ajja n'akonkona akakasoba mwoli oba mwende baali bagenda kusaddaaka kati awo n'enzirukayo ekiro wadduka otya kiro zaali ssaawa munaana ssaawa musanvu nga zigenda munaana kati mu kudduka eyankolerako paasipooti yange wano e uganda yali apulaninga naye kuntwala bweru kati gwe nakubira nemugamba nsaba onnyambye wano wendi batuuse okunzitira wano naye nyamba nkivuddemu ntya nambuza oli mu nsi ki nemugamba ndi omaani n'aŋŋamba kanoonye gwe mmanyiyo osobole okutaasibwa era n'amunoonya n'ampa ennamba ye naye nga si mu nkosa ya mukyala whatsapp jjukira nga sikozesa ka mapeesa layini baali bagiinzijjaku whatsapp wagifuna otya nga nkozesa yano omukyala akuwa kkamere ampa kkamere eyalayika ali mukyala mulungi nga muwalabu naye yali friendly nnyo kuba nayagala nnyo abaana be kati yeyampanga essimu era nga ngikozesa mu bubba nga mukama wange tamanyi era yankuuta nanga anyambala emikola ki kumanya
kati ebyo nambikolera ku WhatsApp. Wali olwo nansindikira essimu ne njogera n'omwami oyo gwe yampa ennamba ye n'andagirira wenyina okulinnya takisi, n'andagira wenyina okuviiramu era saalinda. Ekiro ekyo kyennyini ne nsitukiramu. Nkwata essimu yange, baali bakansasula omusaala, nkwata essimu. Kwolwo tebagamba kugenda mu bbanka? Nga tebeebuuza lwaki? Tebakyebuuza. Nkwata ssente zange ne nziteeka mu kaleega ne layini ne ngiteeka mu kamwa. Ne mpangulula essimu nga nibo baba banzigyeko kimu, nsigazaako kimu. Kati ekiro ekyo ne bantegeera. Okuntegeera nga sinava na mu nnyumba. Ne bajja ne baŋŋamba ogenda. Baali tebalina kamera ne simanyingeri gye bakitegeeramu. Ne mbagamba sinnagendaga, ne baŋŋagulawo oluggi ne ŋŋaana ne balusamba kati ne mmanyi ebyange bikoze eki? Biwedde. Saabalinda kuyingira, nayitamu bayite. Olwaggula oluggi walubanga? Baalusamba bwe bati. Olwamala olusamba ne mmanya kiddako kuyingira. Bwe bamala okuyingira ne bakukwata oba bakusinza amaanyi oba tokyalina bw'obawona. Kye nakola ne mbayita mu buyisi ne nziruka kati ne ntereeza okudduka okugenda ku geeti nga bajja kunkwata. Engeri gye balina ekifo nga kinene nadduka nzira mmanju. Ne mbeetoolooza ennyumba. Kati olwa beetoolooza ennyumba ne mpitira eno mu kisibo ky'enkoko ne ngwa mu kyembuzi ne nfuluma ebweru. Ne ntuuka ebweru, omutima obusiru bwaŋŋamba kugenda ku main road era nange bwe nakola. Nga nfa kimu bwe nnaasala nja kufuna takisi nkole ki? Omudduke. Nziruke. Ekiro ekyo. Zitambula ekiro takisi? Zaali zitambula. Obudde zisula era kwegamba zitambula. Okay. Kati bwe natuuka ku main, mu makomo mwalimu omuvubuka nga musirikale. Nasanga poliisi. Poliisi zeeyo mpulira bwekwata ate ekuzaayo wa mukama wo era bwekyali ne bakuzaayo ne banzizaayo tebaliiko kyoba kyoba okaaba oba tukaaba abo bakuzaayo naye ndi awo nga banteeka mmotoka nga banzizaayo mukama wange nga bandaba nga basanyuka baali mu kkubo nga banteeka mmotoka yaabwe nga banzijamu ya poliisi nga bandookingiramu nga tulinnya nga tudda waka. Kati jjukira bapaakinga wabuweeru w'ekikomera. Olwali yali agenda kupaakinga bw'ati. Nanoga nti kati ntuuse ngenda kupaakinga. Saagirinda kupaakinga naggulawo obuguzi nga nfuluma nga nziruka. Ate baali bakadde? Baali bakadde. Nga nziruka emisinde. Kati kolo saddukira ku main. Naddukira eyo mu ttale eyo mu diringa ddungu. Nje naddukira. Ne neekweka eyo. Bwe natuuka omwami naye n'ateekako n'atandika okungoba nga bwampita Mariam Komo ne ŋŋaana. Ne neeyongerayo. Bwe natuuka ne ŋŋaana bano bayinza okundeetera embwa. Ne neeyambula. Neesigala bwereere. Nga bwe banzaala engoye zange neezikwata mu ngalo. Naye nga wendi tewali nnyumba tewali kati kakodyo kyakaaka okweyambula naawe. Embwa ewunyiriza lusu. Ewunyiriza lusu anti kati olusu olwo bwe nasigala nga nnyambadde. Ejja kuba ewunyiriza olusu luli. Naye bwe weeyambula. Nze ekigundi kyanzi gyawe kitono okusinziira firimu ze nzizendaba ze mbadde. Nandi bwe weeyambula walina okusuula engoye ate osigadde ozikuba. Ate nazisuula nnyambale ki nga bukedde oba tebankutte. Era tolina kye wakola embwa tebagireeta bulezi. Bazireeta. Aha. Bazireeta. Ne ziremu okuwunyiriza. Walayi bazireeta naye nga weva wenzira tebandaba naye ng'embwa bazireeta kubanga mu famire mwalimu omuvubuka akola mu poliisi. Ge bandeetera buli kika kya poliisi ne katwanga za poliisi nazo baziteekako ku kkubo. Lwali olwo tebandaba neesula ebweru ne bukya. Naddamu era ekiro ekyo ne nnyambala engoye zange neesula kumpi ne ku kkubo ne bukya ne nnenya takisi ne miitingi oli gwe bampeereza ennamba ye. Kati eyampa ennamba ye teyambuulira mulimu gwe ŋŋenda kukola wabula yanga ogenda kukola emirimu gy'ebweru nga sijja mu kiyumba. Olwatuuka ne mubuuza ŋŋenda kukola mulimu ki n'aŋŋamba sooka okkakkane. Okyali mu maani? Okkakkane weetereeza osiiwuuse nnyo ofaanana bubi na nnyo simanyi na ssente zange zinaavaamu. Olwo Gayi atandikiddewo okuyomba. Gayi yakutunda butunzi ow'e Uganda. Oli eyandisiivinga gwe baawa ennamba yange naye nankubira ne mufuna. Yakutwala wa muntu mulala? Ye mwenyini ye yampiikinga. Kati mukuntuuse we n'aŋŋamba naye nga ŋŋenda kukola looza onoovaamu ssente zange ggwe
ne mubuza muri mukigwenge ndo kana nga akakano genda gulaba nantwala nena banezi jamu engo yinantwala walala we nayina okwebaka nenebaka niwaite naku 2 3 nga jabwa nambula wandetere ekyo okulya bwe batu akutereza oddewo kuba wali musiwu wangambye fasiwu kange iyo moto ngeyo moto ngunewe naita kula bwenti odiba olususuluvako dwali olonga ngamba sawa yagenda kola nimubuze kiro kino ngenda kola ananga jan tugende lwatu kamukubo na mpomu walo kubali girlfriend we yali amfulanga mchala we antwala kuko jibali bwetundira gantuka siwe tunze ko sikolanga ko machine bulambu wange wallahi machine yega betunda sikolanga ko bulambu wange bonanga sikutyanga nta ale antonda okay sikolanga ko gwe gwali yali first time yange okuchikola nga si china option jokira nziruse passport ebyogera mbireseyo asina we ntandikira kufuna mulimu mulala era nga gwe guliwo kubezaawo obulamu bwange process yali mpanvu wetunda iyo kwetunda okwetunda kubeera kutya sibeyogerangako na muntu na ngamba nze bali banguze kati mbulira okwetunda nga kuba kutya okwetunda obeeranga bwe tuli wano linajja n'alamuza nga wona ogenda kudduuka n'olamuza olugoye ng'otusimba ng'alamuza ku ggwe alamuza ku mukama wo ku nze mukama wange olwaye alimbuliri yeebasa alinze ssente zaakutumye akugamba nti leero genda wabweru kukola odda n'emitwalo kaŋŋambe 10 bw'onooba okoze 10 omuwaaka 5 n'osigaza 5 olina okwogera amazima nti nakoze 10 kuba nyinza okukola 10 neŋŋamba nafunye 10 n'ensigaza 9 olina okwogera amazima akukebera zogenze nazo takebera naye ng'omuntu ngo bw'obeera n'amazima okikola okay kati tuuka nga batandika kulamuza abwe bagenda nfuna abawalabu nabo bagula abamalaaya bebakyasinze endowooza tebalina shali yakukuba mayinja kukutta kyebakyesaalabayo mukazi yeetunda naye abasajja bagulira ddala abakazi nga bonna abaana abeetunda muomaani baddugavu abaana beetunda kuba kati tosobola kuŋŋamba nti gwe wagenda weka ku kkubo bategeera batya nti weetunda kabira nyingi mu Nigeria mu Sri Lanka mu Tanzania mu na Kenya tribes nyingi zonna zibeera okwo abeera abo bonna bo bali bannanyini nsi ab'omaani teriyo baana bogamba nti bano balalu nabo beetunda oba bo tebeetunda saalabayo munnanyini nsi nalabayo abeeru naye nga si bannanyini nsi nga bona oga omuzungu oba omuyindi naye omuyindi n'omuarabu saabalaba naye kabiri endala tribes endala zaaliyo nga gyeziri zeetunda mbuulira experience omusajja azze tokwata nnyo ku kagondi ako omusajja waabazze muliwo 10 wagenze kukola mukama wo yakutumya sente mumuyiikira nti twala nze oba oyimirira buyimiriza awo otula butuuziyimiriza awo oba n'otuula ye najja neyeesiimira n'akutuukako n'akugamba nkwagadde sente mmeka kiro kiraamu kati awo olamuza otya osinziira ku ndabika ya muntu n'omugamba omanye ebbeeyi y'okwetunda kiba kiti ekyo nze baabi baŋŋamba baali bakubulira sente nti zino tokka tokkiriza kuzina zino tozikkiriza wajja ne weziti zino zikkirize kati nga nange ngendera ku kiri kye baŋŋambye kubeera eyantwala yambuuza wali okikozeeko ne mugamba ye first time yange sikikolanga teyakwatibwa ekisa n'agamba bannaayo ate kati ekisa yanzaala olwedi naye olwedi enfuuse bizinensi yanjagalamu sente mbadde mmanyi eyakugula omuarabu yeka yeyali yangula okumukolera ŋŋamba ku kkubo kwogenzi njagala kufuna emboozi y'oku kkubo ogenzi okwetunda first time yo tomanyi beetunda batya omuntu tomanyi webakotya n'omuntu nga tomwagala kiba kizibu obangagwebaleepinze obanga gwe baleepinga ebbanga lyali terya saawa eza myezi 2 n'ofuna sente njagala kumanya bw'ofuna sente okudda e Uganda
bwenfuna sente okudda Uganda kati awo ekyokwetunda saakirwamu kuba nali sikisobola nakigezaako nekigaana kuba buli eyantwalanga nentuuka nendanga yeyambula nga yasooka okwetema sipeya neyeyala wali nga nze nzira mukaaba nangamba ki ekyakuleese nga ki ekikaabya ng'otunuulira Lwasa n'ogamba nyabo si Lwasa naye embeera nti omubiri gw'olaba ng'otandise oguweebula weeyambulira buli omu weeyambulira buli omu bemanyi kwali wagamba bannaayo omudinka omulabako n'odduka bikira omuntu si boyfriend wo tomumanyi tolina feeling naye just olinga omugaati ku shelfu nti oli aguguzi ajja n'alya buli kati saabifunamu aye saabirwamu awo natandikira okutunda omwenge ate mu nsi y'abasiraamu banywa omwenge n'okusinga e Uganda mwomaani maama waliyo kampuni za mwenge gyeziri ennene ezisingira ddala ne Uganda wano naye olina okubeera ne license n'amabaala mayitirivu ekitegeeza abo balabu banywa omwenge tebamanyi Uganda wano but tumanyiko kimu nti baddiini naye tebalina ddiini kati ekitegeeza ntegedde lwaki buli lunaku bagamba mukisiibe amabaala tegakola kitegeeza ne wano balabika banywa bwe tokiwulirangako nti mukisiibo n'ebivulu babijjayo babijjayo ekyo kituufu kitegeeza oli musiraamu nsonyiwa waliyo embizi just mwenge era wano tewali asobola kunywa kwenkana muwalabu taliyo oba kyava bakuba ennyo abaana ng'akomawo ng'atamidde bakosa ebintu bingi n'enjaga bajinywa omwenge bagunywa ate gw'amaanyi n'okusinga ogwaffe e Uganda wano bakosa shisha bintu bingi bye bakozesa waliwo buno obulinga emmindi sibumanyi wakunda bannanviiri naye sinywa wadde kasigala waliwo buno obulinga emmindi simanyi babuyita tobako waliwo bino bye bateeka wansi w'olulimi bingi oyoyekuba mumanyi bye bakozesa tinange fashion y'okwetunda n'enjeyambulamu enjoyininga okutunda omwenge eyampa ekirowoozo ekyo yalaba nga sisobola byakwetunda nangamba tufuna ofuna omuntu akuguza nga omwenge otunde nga omwenge ogutunda mu bbaala ogutunda kukubo waka bajja mu nyumba yamwe ne bakimamu omwenge tebajja nekasita bamanya nti waliwo atunda ekyokunywa nga bwolaba kati embeera zetubaddemu eyakafyu nga bagunywera waka wekito wekiyeeri kati waki tewakola ebbaala eyo ate nina layisinsi mpozi olina okufuna layisinsi bino byonkola ndibikola mububa mubumenyiubeeranga omumafiya ate nga webakukwata era nagw'omusango kati ninga wakiri bankwatire mugw'omwenge naye si mubwamalaya simubwamalaya okomawo otya e Uganda Uganda nabeera mu prosesi y'omwenge mwenafunira boyfriend nga nsasulirako ku nyumba yansindikira ne ku sente ze nakolanga ng'ali Uganda alye ng'ali Oman yali mu Cameroon naye nga ye ayina ebyogera ayina empapula naye nga bano abakole abagundi abafere yali mufere omu Cameroon n'omu Nigeria bakuguka mu kufera kati gwe teyakufera laavu sijja kumuwaayiriza kati omu Cameroon waaliwa bannaabe kati omu Cameroon oyo baali bakubye sente nyingi nebamukwata ekifo ky'okuwaayo banne No? Like 10 minutes. Okay, thank you. Kati omu Cameroon oyo webamukwata teyawaayo banne yabaleeta wange wewe yali ampangisiriza n'abagamba nti asula nange neyeegaana emirimu naye gyakola ki kuba naye laba bagenda musiba n'agyegaana kati nange olwankwata saamuwaayo nange kuba yantemera yanyigirako bwati eriiso nemanya kyategeeza nti simuwaayo kubyakola ki kubyakola
nibambuza ono omumanyi ne magamba ye ne batukwata ne batutwala ku poliisi ne batujjako statement ne batutwala nga bonna banaakujja ekibuli ku poliisi oba emakindye ku poliisi ne bakutwala ebizira naye ng'ekibuli emakindye ku poliisi namalayo twamalayo weeks zaali emu ne munange gwe nasulanga naye kati mu wiiki emu gundi ne batujjawo ne batutwala mu kkomeredde gye twava okuddebakudipootinga n'okomawo Uganda ok kati okomyewo e Uganda the first time oddayo ddi kubanaja nakomawo 2018 omwezi gw'omukaaga nentandikirawo process y'okudda e Saudi era nengenda December mwaka kyogo 2018 nogenda e Saudi Arabia nomalayo bbanga ki nimalayo emyaka ebiri we wakola bulungi nakola olw'ensonga nti nayitira mu mateeka okay. Ate singa tebyalimu kutwala muntu akweyimirira tibwolemererwa yasasula obukadde obusatu osanga nawo sandimazeeko kati wakomawo e Saudi Arabia wakolayo sente mmeka banakuwulidde ng'oli mu mbeera nsaba buyambi biki Saudi Arabia nazikola sente naye omwaka ogwasooka saagusevingamu lwaki nali nnyina omwana nina gwe nalina mulekera kati omuntu oyo naŋŋamba nti nyina ebbanja nina okusindikanga obuyambi nalina n'ebbanja essomero kati mu pulosesi y'ebbanja eryo okimanyi nti nasasula ebbanja lye nali mmanyi ettono naye nalisasulira omwaka mulamba miliyoni mmekezo kuba nasooka n'enkiryalinga emitwalo gyali ana ge baali babanja ku ssomero netandika okusasula school fees nga covid tanatuuka bwe navaawo natandika ate okuŋŋamba abakubanjayo emabega baali bakubanjayo bweziti ate olina okusasula sente bweziti ng'eno ndi mu process ya kusasula school fees nempozika nga omwaka omulamba nga sina kyensevinzeemu oyo gwe walekera omwana wo yali mukwano gwo muganda woki yali mukwano gwange okay. Kati mbuulira omuntu ali e Saudi ye Saudi nga bakusasula mmeka baali bampa 9 9 buli mwezi baazi kusasula alaali kiriya ng'osobola kusevingako mmeka nga nzigyeko ebyomwana nga nsobola okusevinga 5,000 kati n'okomawo e Uganda tewasangawo kasente konna kiki saasangawo kasente konna kati okola ki tewali ndi waka oli waka nakuwulidde oyita maama fiina akuyambe abantu bakuyambe oyinza kukola mulimu kikatolina mulimu gwokola bosi kuba loko dawuni yenyini embeera nayo nzibu osobola okudda ebweru sisobola bakoobayo nakoobayo kikyosobola okukola wa kyosobola okukola kyenyinamu experience kyakufumba nekijja kutwala sente nyingi ate nga neetaaga buyambi naye kyenyinza okukola ojeko ekyokufumba kyakusiika chips siika chips zitambula mu makindye zitambula ne bwanga si makindye makindye gye nkusanze obeera waani waddayo wabbaawo taata w'omwana oli biki siri wa taata w'omwana oli wa mikwano gyo be bakubeezaawo mpolampola be bambiza naye ate nabo balabika bankooye embeera erabika egaanye egaanye ku final channel between the lines mwe tuli twogera ku mbeera ey'abakadaama embeera wagambye kadaama kibi eyaki kiwanjiaa eyashagaara eyashagaara ne bannaffe banyinaffe ne baganda baffe abakoledde mu buwalabu n'ebizibu bye basanze nina kye nasomyeko bwe bakako n'abasajja 9 mu lunaku lumu nakisomyewo ekyo nina we nakirabye ne ŋŋamba ye sajja 9 nga kiva kinene omu eyantwalanga nakaabanga amaziga olwo kati omunaana omulundi gumu olunaku lumu ekitegeezo ekyo kyadde kyabulimba
Okay. Tegedde embeera gye muyitamu n'embeera gy'oyitamu katunoonyanga eki gye tuyinza kuyambamu mwanyinaffe ono Mariamu. Mariamu ki? Namutima. Era erinnya naliwuliddeyo ogusoose Mariamu Namutima. Bwe wenna ali eyo ng'olaba da Final Channel, suubira nti musobola okuyamba Mariamu okutandikako ka bizinensi akatono oba kusiika chipsi ng'okwo. Chipsi zitaganga sente meka? Sikangako, sijja kubuulira bbeeyi. Kale tujja kumanya tulabe nga tusobola okudda tukuwe entandikwa kuba wabeera banne bamukooye ate yakomawo e Uganda tuli mu lockdown. So katusabe mumuyambe Mariamu. It is the Final Channel, be in the know. We out for now.